Eno ye program Sayansi W'obulamu. Webale nyo kubango che kumide mu program Sayansi W'obulamu. Nze Grace Bayiga. Tukucheyogerayo ne Dr. Spe nga bw'atunyonnyola ku kirwadde ekya SINUSES. Butya bwe tusobola okukyawula ku ndwadde gye tuyita ya allergies ne ssenyiga. Allergy waliyo abantu abamu obutofaali obwo obulwanyisa obulwadde mu mubiri obukubuulira obukubonkona ne bukugamba nti waliyo omulaba ayingidde abamu ate bareactinga bubi nnyo ne batandika waliwo amazzi tugayita histamine ne gakuleetera ne weetakula n'ofuna flu abamu omubiri ne guyiwa kaakati abamu bebo abasigala nga balina asima kumpi nga buli kimu bunnyogovu biki biki kibaleetera obuzibu naye nga nakyo mubiri ku kwerwanako tebwandibadde ng'obulwadde naye kubanga appetite y'omubiri y'amaanyi nga bw'olaba abamu balya nnyo balala tebalya nnyo naye bano ng'omubiri gwabwe gulina appetite okulwanyisa buli kazambi akazibwako akaze mu mubiri gwabwe ky'ova olaba nti no tebaagala kapeti kubanga kapeti ze zisinga okubeera enjama buli ayingira kazambi asigala omu abaneriyas nga wano mu Kampala kati abaasima beeyongedde olw'omuka gwaki gw'emotoka n'enfuufu n'abantu obungi abantu obungi nabo buli omu ajja na kikye nabyo bireeta obuzibu kale alaje abamu tugirabiramu mu kubeera nga abalina fulu abo abalina alaje bwe balwala fulu ate abayisa bubi nnyo naye atalina alaje bw'aba amulwadde mu nnaku 10 ajja kuba ng'anywedde bunywi n'awummula ng'abeera bulungi ate n'okuba abasinga okulwala fulu bubeera bukoowu nga nze bino binkutte mbadde n'abagenyi mbadde n'abazzukulu kwegamba ne ntambulako okukyalira ku bannange kaakati ebyo nange omubiri ne gukoowa naye nga fulu oba ssenyiga kyava bagamba nti si bulwadde sibulwadde kati ate waliwo Dr. Spe ayimbanga akayimba edda naye ako ndiba kabayimbirako lulala waliwo ekirala nga bw'otuuka awali omuntu nawulirawo ekintu kyonna oba osooka kuwulira ng'akantu akakusonsomola mu nnyindo n'oyasimula naye nga kivudde ku ekyo ekikulinaanye abamu bagalina alagi y'enfuufu abalina alagi y'ebimuli alina alagi eki naye kati ezo nga nazo ndaba zikwataganira wamu oba ne SINUSES zikwatagana kubanga ekitundu ekyo wano SINUSES ezo ze zimu eziyamba okulaba nga n'omukka gw'otwala mu mawuggweko kikulaga mulungi si mulungi Katonda yatutonda Katonda yatonda omuntu era weewuunya n'okwewuunya kubanga kati gwe bw'owulira omukka ogwo bwe guba gujja oyasimula gufulume guleme kugenda wa mu mawuggwe buli lw'owulira ekikusonsomola muli eyo reaction oleme kuleeta kizibu kina kuleetera buzibu mu mawuggwe kubanga amawuggwe kintu kikulu nnyo ayina kugendayo bintu biyonjo empewo eyina kuba nnyonjo kati endwadde eno ey'ekiwanga yeyo SINUSES biki ebigireeta ekireeta okusinga si ya butonde si ya buzaale kujjako waliyo abamu abazaalibwa ng'ekikula kyabwe kibaleetera okubanga bo balwala okusinga bannaabwe naye nga SINUSES nga bwe tumumanyi si bulwadde nti nno ono omuntu ate yatondebwa kubulwala kubanga kumpi bantu 9 ku 10 tulwala SINUSES ezo tulwala ssenyiga tulwala fulu kwegamba naye nze mu kulaba aba atuyamba okwoza ekiwanga kale abantu baleme kitwala nti bulwadde buli awo bw'amaanyi okujjako bwe buba bukumazeeko wiiki ezisukka mu 2 genda olaba omusawo mu wiiki ezo nywa nnyo
eminyira jigonde jivweyo naturally ate tofuwa nnyo kuleta musaya abamu bafuwa ne bafuwa abamu nti iteka mu nose drops bwe kiba kyamanyi nnyo bw'oba ozitaddemu tomala nnaku ssatu ng'oziteekamu naye wummula omubiri gukugamba nti nno Katonda alina engeri gy'atuwummuzaamu ffe abakola ennyo nga tetwagala wummula buli lwakulwaza kugamba wummula wummula omubiri gwekoleko nywa emicyungwa nywa lemoni enniimu n'amazzi obuzzi yadde tolina ssente eminyira gijja kugonda gyo givweyo gyokka kaakati SINUSES ezo bwe ziba zijja okuleetera obuzibu kumpi mu bantu nga 10-15 abo abyetaaga okugenda okulaba omusawo omukugu nga tawonye 10-15 ku 10 ababa balwadde so si population yonna naye ababa balwadde bano abasinga 89 bajja kuwona bokka nga banywedde bunywi owulidde naye obulwadde obw'amaanyi ennyo obuzibu obuva mu ekyo nga teweegendereza SINUSES nga ziganye okugula ate nga ziri mu kifo ekizibu ennyo ekiriraanye obwongo kubanga ffe abasawo bwe tuba tusoma anatomy nga tubasalaasala ne tulaba bwe mufaanana olugendo oluli okuva ku SINUSES okutuuka ku lububi oba olususu lw'obwongo lutono nnyo emisiwa egiva ku SINUSES zo gyegatta n'egyo egigabanyako ki egy'obwongo olususu lw'obwongo kati aweewali obuzibu wiiki 2 ziyiseewo towulira nti obona weeyongera muto kuluma nnyo kola ki genda olaba omusawo omukugu asobole okukugamba obulungi akujjanjabe amanye n'okumanya SINUSES ki esinga okuvaako obuzibu mu kizibu ekyo ky'ofunye kubanga ffe abasawo edda nga tetulina ebyo ebyuma naye nga nkukwatako bukwasi nenkugamba kola bw'oti nenkugamba kola bw'oti nemanya SINUSES kyerwadde owulidde naye ku mulembe guno munnange tekinologiya yajja ne sente mulina nnyingi nebatabakwatako babasindika mu byuma mutwala 2.5 naye ngamba oli ow'omukyala atazirina eza sikaani asobola okukebera enkola gye bakozesa omutobe gukuluma n'okola bw'oti negweyongera omanya nti ezo front bw'oba owulira amannyo ng'agaagala okuvaamu nga gakuluma abamu nno bagenda ne mubasawo ab'amannyo eyo mu byalo gye bali abagakuulamu naye bw'okolamu bw'oti n'owulira ng'obulumi bweyongedde manya nti ezo SINUSES kaakati bwe nkukwatako wano bwe nti n'oyagala okubuuka nga manyaezoemabegawennyindoegawomumaaso bw'owulira ng'amaaso galinga agakuvaamu nga manya nti zeze ziri emabega eyo ngaomanye ekyokukukolera naye buno omulembe gwa tekinologiya ffe bwe twasomera nga tebiriiwo twagala byangwa nti naye nga twasoma netugejengula omubiri gwonna netumanya kiki kyennyini nkutunuulira bwe nti nemanya nti kati awaliwo ekigenda mu maaso Dr. Spe zino ze balongoosa nnyindo nga bw'okola bw'otyo olina by'olengera ebiringa ebireebeeta ezo polyps lwe lususu nga bw'olaba ensundo ku mubiri n'olususu lweri mu nnyindo nalwo luleeta polyps ate abamu kano ak'omu makkati olumu kaba kazze ennyo sayidi eno oba endala kati eyo sayidi gye kaba kazze mu buzaale kabaka buli lw'ofuna ssennyiga kanguwa okuzibikira obuggi bwaki bwa SINUSES kati awo omusawo ajjamu n'akuyambako n'akatereeza si operation z'amaanyi nnyo kaakati wano ne bw'oba omaze wiiki 2 ng'owulira tebivaayo
kakati teknoloji omulungi bakuteeka mu akantu omusawo n'akayisaamu bwati n'akazibukula n'akazibukula tebwetangana kugenda mu theater neleero bakutwalako mu theater ne bakubayo akayiso newebaka ne bakusaba milioni ziti genda kusaba nga otuwunzika program Dr. Spe otuwe she's a preempt omwaka gwaffe guno wetugenda okutambula kubanga programu eyo tugitambuliza wamu ne ministry y'ebyobulamu ne office yo ey'omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku byobulamu omwaka guno tugenda okuteeka essira ngeri ki enkwatagana y'obulamu ku ludda lwa gavumenti gy'esaana okuyamba gwe nga Grace gwe chairman wa LC1 tulabe nti budget ya feyo na ya housing ya nutrition ya byetaka bikire byonna ya education ya gender yonna yonna tujikwataganya tutya tulabe nti omuntu wa Uganda asigala mulamu bannange sigenda kusuka wao kamba agalize ekire kirungi mbalekere I'll never say goodbye tujja kuba tweyongerayo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ku programu eno teera girindirire ne wiki ejja sura bulungi weraba eno ye program Sayansi W'obulamu.